2. Yes. Obunkenke bwali wonyo nti moyite yali ku ballot paper naye ina candidate Uhuru Kenyatta. Ngekibuzo kiri nti candidate wa Moi bubamu wangula anakiriza barangirira omulala. Okumanya okutyo ko kwali kwa ddala. Lumu William Ruto yali annyonnyola nti akalulukano bali bakagoberera ku TV nga bali mu State House. Moi ali mu kisenge. Ba minister bafulumanga omukumu ngebivayo biraga nti kiba kya wangula. Kati kubatona abasigalamu omukwe kubuuza Ruto ndio why bye tulaba ku TV ne muzeyi mu kisenge byali byalaba watu muchusize ko linti ye ndishoka kina kubira kabigende bwe bityo tasobola kubako kyakolawo ko mbufunze ngabuga badde akole mabega tasobola kuchikola ndozulabo Obunkenke bye tulaba kati simba yo kubira ya waguru bye tulaba kati ngakalubaka bala nali mu kisenge mukade wa fyalaba na yabi buuza si wabuli jo si wanjiku mu Kenya eh hey, hey, hey. Wanjiku kigamba kiko sambia mutegeza omuntu wabuli jo si wanjiku top cabinet minister abuza minister munne nti byetula ba muze yabiraba ne muze yibiyaraba singa bye byalangirira ko linti byaraba nti eh taina kya yinza kukola wo kati bobo yogera ku Obunkenke bwakakati kimanye nti buze bubaonga bunene nokusinga bolaba olunaku bituliko kusawa ya lero bituliko olwalero ninga kalubwe kaba bulika lukabera ne tension ezizaako ere bugu muliri waguru ekyamazimo ino okukiriza nti demokrasi ya wa Kenya asukulumye kuwa mawanga amala wano mu East Africa wadde Obunkenke tibagenda okulonda nga mwenda naye teri amanyeja kuwangula opinion polls ziraga nti Ruto akyakulembedde yes naye ate bwotunula activities ezimu ez'ebyobufuzi ata abaluto nebera likirira nti bwobato ina representation mu parliament ya kumara chiche chikaka santi okulawo ndio ino bwagezo obumara okosa jo Ruto ne timu ye bayagadde okulemesa eteke pyeri ebyobufuzi bali meseddwa mu senate era Kenyatta yali tadde ko mukono akawongeze kegulu erigendo goberwa mukulonda kuno okupi oko kwabadde kumega kwa timu ya Ruto kwa baaji meza. Odinga nga wangula Ruto, munteka tekeyo. Munteka tekeyo. Imabega kawo Odinga kuba governor ana musamfa batu wala Kenya. Yatuza ako makumi asatu. Nebamu gama antifetu wagiragu. Ana musamfa kuba governor. Asatu newaga antituli kwa Odinga. Na yo polu zibwezi korebwa. Arezo ziraga. Nti Ruto. Ruto akule mbira. Tusubula kuzi wakanya kubanga. Bojja masekati ga Kenya agagenda okubanga gigasala wakaluka no kumulonde guno. Olaba bena byafuza abagundi nga basala encha neggulu okudda ku ludo lwa William Ruto. Eyakasemba yina nagaga tabitha karanja yayingidde byobufuzi eragenda kwata kada ya UDH ekibiina kya Ruto okuvuganya ku bwa senator obwesaze lye nakuru. Ombaka akikirira Central Business District ye Nairobi muyimbi oyo jagwa na iya saze abadde muntu nyo wa Kenyatta. Yasaze kati na ya gamba ali wa Ruto ali wa William Ruto ya mwaniriza mu office ye Karen so kakati atinga masekati ga Kenya gagenda kusala okulonda kuno kubanga buchanga demokrasi yona akoma omuchenda mu ebiri guno gwe mulundi ogusose okubanga masekati ga Kenya tegalina candidate wa amanyi kubavuganya bwa ku president katono yo atulaba eyo yabade entrate eyo walu kuli yabade muna abantu ne bafa yabadi ya Ruto yabade nakuru navayo nagende bari yes abantu ne bafa nokufanga koze twala bono kukulonda kwa fewa ne Uganda twala ba mukuru besije nga kunganyiza abantu banji ne mitwage ndo kuvayo nga nija kunganya abantu banji obulobuvayo bagamba nto boli yao tebutambude bulungi na ye ebimu kubiraga nto boli yao Ruto wa amanyi nti nkungana za kubaza amanyi walwa bagama nti Odinga ekimukubya mu pause kulwawo nnyo kwa Kenyatta kuvayo na agama nti banange ekiba kibe nange mpagira Odinga enzo kubera ensonga eyo nga mu pause ekimukubya ogama nti simu pause gamba mu buwagizi lwaki